Oli agamba nti omusajja oyo olumu bamusanga nga era omukazi amutwalira emmere, amuweereza mu kikomera. Lady agamba, lwaki omukazi tanviira, agende woli omusajja, nze bandeke wano mu maka gange? Abeero si bagamba, abeero si bagamba nti nedda, nti ye linda tumale basanga nga bali mu masuuka. Omukazi atuuka ekiseera agamba abaana boono, nammwe mulalu, yayonooneka. Kitegeera, senga wano mbeera n'omusajja, osenga mundaba. Kati abaana batandika okudda ku side yaani? Ya maama. Ya maama. Kati ono agamba abaana bano omukazi si yabazaala, ate abaana baali badde ku side yange. Ono maama bamulabye luvanyuma nga mbakuziza. Kati ate bonna bampita mulalu, sinyumyeko nabaana bange. Omukazi akkiriza oli anyumye n'abaana be. Olwo oyo omwaka akawala kaali kagenze wa mukwano gwako. Kati obudde bugenze essaawa 5, kagamba taata, obudde buno aba aliwa waka, saagala bakuuzaawo ko kyekyakawonya nekasalawo kasuleyo eri kyekyakawonyeza. Omugendo okebere mu jaketi omulimu akati, oli n'akati gwakajjamu nga tali yali wakufa January, naye nga ye yali ayagala kutabulya mu mmere agende nekino mikwano gy'omukazi egijjawo okulya alyawo, bonna bagenderemu ekyalo kikuwe. Kwemalira nsonga zino, buli omu obako nakantu akakutawaanya, naye baako n'omuntu gw'ogamba nti, "Mukama, mpa ndaga omuntu oyo." Tambula, oyinza okwesanga olumu emikwano gyo gyonna gy'oli nagyo ku mirimu tegikyakwagala, oba nga olaba tebakuliiko, n'otambula ekyalo kyonna nolaba tekikuliiko. Tambula onoonyeeyo owooluganda wo, tuleme kusigalanga mu maziga bwe gati. Mbasaba Bannayuganda, tumanye nti Katonda atumanyi era abantu bakyatwagala, si buli omu nti aba yakukyawa. Tuli mu maziga, naye tufune essomo. Mikwano, mukwano, tokoowa kwogera n'abantu. Buli woolaba nga embeera ekuyitiriddeko mu nsi eno, olinayo baganda bo, olinayo ensi gy'ova. Era nga bwe mulaba nti abantu bano n'embeera gye bagendeddemu batulese mu maziga, buli omu, era nga bwe mubalaba, balina abaabwe era balina eŋŋanda. We yasooka bye bino byennyini. Pasita yamwagala n'amufunyisa olubuto, n'agamba kanneesonyiwa ewaka, omukazi ono akuze abaana, n'adduka ewaka. Kati bwe yadduka ewaka ne baagala poliisi ebatereeze baddiŋŋane, n'agamba, "No, omukazi si kyamusobola, kampase omulala." Kwe kufuna omukyalo oyo omuto twazaddemu abaana abo. Kakati naye ekintu ne kimugenderako, era obwenzi ne bukola ki, noono n'abufuna. Adda ŋŋamba embeera eriwo, ne mucounsellinga ne mugamba, "Munnaye, ffenna tulina amaka, kyoba okola kakkana, ojja kutereera mpola. Omukazi sooka omuviire, wakiri genda opangise mukono, kola bwoti, kola bwoti." Naye n'agamba, "Chairman, n'amalirawa nga nziruka buddusi, n'amalirawa nga nzirukanga buddusi okudda eno, nviire ewaka ewange, abaana bange." N'agamba omukazi, namugamba, "Tutunde ewantu wano, nange ngendeko mu kyalo we naalimira amapaapaali, biki, amatooke, tutunde wano, tugende tuzimbe akayumba." Nina poloti endala gye nagula. Omukazi n'agaana, mulumya omutwe obwenzi omukazi. Egyo ebadde enamba emu. Namba 2, kumukyayisa baana be. Namba 3, alina ekyana ekirenzi kyagamba omukazi yakirogera ku bijja, kibadde kirina ebintu ebikikozesa era kyayonooneka. Adde mwewunise nnyo, ozuukusa namuzuukuse n'omugamba, "No, ebyo sibyagala, bajja kukulaba bubi, lwaki weewunika bwotyo?" Naabe essimu ebadde emufuukidde ensonga, buli ddakiika akuba simu, naye nga tetumanyi gwayogera naye. Era bwe yajja nemugamba nti, "Ah, okoze bulungi okuleeta ensonga ezo, nootosirikira eyo." Naye kakati wenjogerera nze sijja ziyingiramu olw'ensonga nti nina baganda bo be bakodomi bo abakuze. Kati ebintu ebyo nsikyayagala kubiyingiramu abo nga we bali. Lwaki mbakusindikira nti enkya olwaleero bwenvaawo, era enkya bw'ojja okugira ki okwatagana nabo? Kati tandika okwatagana nabo ng'obudde ki bukyali. Ba nti tamuwulira. Ekyokubiri, akolagana n'abantu be yamugaana okukolagana nabo. Ekyokusatu, nti alina neba eyamukwana. Bwe twayita omuwala, omuwala nanyonyola ensonga ze nga neighbour oyo tamwagalangako, naye neighbour yalina obuzibu n'ayagala omukyalo ono muwala wange amukuumireko abaana, nga bw'agenda okukola ku makya abaleeta wano. Namulekera n'ebyokubaliisa, ye n'agenda. Bw'akomawo olweggulo n'agira ki, n'abanona. Kale ekyo ne kinyiiza nnyo ki omwami. Byobimanyi, abadde tandaga nga taata we. Kati abadde amanyi taata we yaatya muntu omu, ate yoyo agize eki, afudde. Kati ate oyo talina wakutwalibwa okujjako nze okugira ki, ogenda naye era. Mutabani wange abadde ajja nkubirako essimu, kuba tubadde ba mukwano nnyo, naŋŋamba nina ebizibu mu maka gange ne mukyala wange, naye nkusaba ojje tutuuleko mu nsonga zino. Ngezezzaako ewa taata azaala omukyala, tetukwataganye ensonga, nenzongerayo mu b'obuyinza, tebanyambye aba gavumenti. Nsazeewo ensonga ngende nga nzigambako oko aba famire, mikwano gyange, basobole okunnyamba. Ekyamazima saamuyamba, era essaawa zino kyenkaaba neŋŋamba singa nagenda gyali, osanga kino tekyalikoze eki, tekyandibaddewo. Kugamba naye senga bwe mba nga nfudde, mukyala wange yaba avuddeko okufa kwange. Omukyala ampisa bubi, sisula waka, lwensuzeewo nsula mu kisenge ky'abaana. Ne mugamba yii, nga mutuuse wala. Omukyala mwenzi nnyo, alina abasajja bangi, ate abasajja abamu babalinaanidde. Nagamba abasajja bajja kunzita. Ŋŋamba mukyala wange tutundewo, omukyala yagaana. Ne mugamba tutunde tugabanire wakati, omukyala yagaana. Yatuuse buli omu yamukoze eki, yamwewuunyisiza, kubanga si ye muntu gwebadde osuubira nti ojja musanga mu kino na kino na kino, naye ebyo ebibadde bimusoomooza. Kyemmanyi ne banne babadde awangala nawe, bakulembeze banne ku stage kwavugira bodaboda, babimanyi bulungi. Era twetutuula oluusi nga ne meeting ngituuzaawo wennyini waakolera eri banne, okusobola okubalaga nti si gwe wekka, n'omulala ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo, si gwe wekka. Naye olw'okuba nti n'omala nozza embeera nga olaba ne gundi yakoze bw'ati, olaba ne gundi yakoze, tuyige okuwuliziganya nti bw'ofuna ekikusoomooza, kyalingako ne munno. Ate bw'oba omaze okusharinga ne munno, twala ensonga ezo zakuwadde nga zibadde enkulu, oba tofunyeemu gwe kyobadde oyagala, kubanga buli omu agenda awantu ng'anoonya bwenkanya. Buyinza okuba tebubadde ku side yo, naye nga abalala bukoze eki, abalala bujja kubeera ku side za